amawulire kale gabadde mabi kino kikesezo olunaku olwaleero of course ku Sunday atwalabyeko ko amawulire agava e Masindi nga galaga nti omu ku basajja abakuba omupiira ku national team yaffe the Uganda Cranes omu ku abo abaaliwo nga team yaffe Uganda Cranes egenda ebungereza okukyalayo mujjukira emboozi ezo team yaffe y'eggwanga Uganda bwati mukulu gwe Beka Kasigwa Jewels of recent bade bakamala musiima yawane message ye nga fufe weze emyaka 10 mukulu oyo Beka Kasigwa yavudde mulamu w'ensi kijagado okugaba kwa mawulire mabi nnyo ni ddala era ab'enganda ze n'ab'emikwano gye n'abalala mwenna twongera obbasaasirako bannaffe bw'atyo omugenzi oyo omwami Samuel Beka Kasigwa yaliko ku Uganda Cranes ebiseera biri ebikadde in fact abaliwo bagamba nti y'omu ku abaaliwo ku ttiimu yagenda e UK mu mwaka gwa 1956 siweewuka yasamba empaka za Africa Uganda zesookera ddala okwetabamu ezali Ethiopia Addis Ababa mwaka gwa 1962 so mzee oyo mzee wa kazi avudde mulamu w'ensi mawulire mabi nnyo kabadde training nnyo naye nga bangi nnyo bawaddeeko tribute oba okwongera okusaasirako ambadde mukono engineer Moses Hashim Magogo yamusiima mu 2017 n'aba namuwa FUFA President Award eyo nga ne juzi wano twabadde mu General Assembly yakasembayeko FUFA ngaweze emyaka 10 kuva yatandika mu mwaka gwa 2026 era omukulu oyo yawadde message ye so mawulire si malungi njagala osoko kutuusako composition omusajja oyo asangibwe Masindi bw'atyo yavudde mulamu w'ensi eno ku weekend eno ku lunaku olwabadde olwa Sunday so mawulire mabi nnyo agabutukidde side zeeyo so byebyo musajja kuba omupiira abamba mu misfiring nnyo tudde mu 78 yaliwo naye generation ya 1978 Uganda emaliyo kuba final yaye yasookera ddala nga tusamba eggwanga erya Ghana abajjukira obulungi nti ono nedda ono yaliwa 62 naye 78 abamu kwabo abasigadde okuliko ne Paul Saligogolimbo kati ate ono abamu kuluko kubali nga bujogako ko bajime kirunda naye yava mulamu bw'ensi eno bangi bazze mu mbeera eyo abasambako kompiira ogwegimu ku final yaffe historical final eyaliyo ko jovudeko so FUFA president y'omu kwabo amukungubagidde mu mbeera emu oba endala. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.